Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyebasaba mugende maaso n'ogyegattako sobola okunyiga kaalo eri ako n'ogyegattako kijja kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero lunaku lwakubiri ennaku z'omwezi leero lumu omwezi ogwa Desemba 2020. Olunaku olwaleero lw'abalwadde ba siriimu. Olunaku luno lutujjukiza ffenna abalwadde n'abatali balwadde, lubeerawo okutujjukiza nti gw'atali mulwadde lukujjukiza nti oteekeddwa okwekuuma ng'oli mulamu. Naye olina kwekuuma otya? Oteekeddwa singa obeera ofunye omukyala oba n'ofuna omwami, kyavunaanyizibwa okusooka ne mugenda ku musaayi ne mwekebeza nga temunnagenda wala. Kyavunaanyizibwa nnyo gw'omukyala naawe omwami ne mugenda ku musaayi ne musooka ne mwekebeza. Kya kirungi nnyo, kijja kuba kirungi nnyo. Buli omu amanyi munne engeri gy'alimu. Ekirungi ne weekebeza n'omwami wo, nawe ne weekebeza ne mukyala wo, kwegamba ne mubeera mwenna ne mumanya nti kituufu ffenna tuli balamu, tetulina bulwadde buno obwa siriimu. Kati olunaku olwaleero lubeera lubajjukiza ekintu ekyo nti musaanidde okwekebeza obulwadde buno bwe bayita obwa siriimu. Togenderawo, fuba okulaba nga wofuna omwagalwawo nga musazeewo okukkiriziganya temugenda kwagalana, kye mulina okusooka nakyo okusooka kwekebeza bulwadde bwa siriimu. Kikulu nnyo. Kati olunaku olwaleero luba lubajjukiza ensonga eyo. Ate ggwe abeera alemereddwa, kyandibadde kyavunaanyizibwa n'okozesa enkola ey'okwegaadinga, tugiyita ey'okwambala obupiira. Obupiira weebuli, obupiira babugaba mu bwereere, obupiira babugaba naddala mu malwaliro ago agali mu kibuga aga KCC, amalwaliro agasinga obupiira obwo babugabira bwereere, tebabutunda. Amalwaliro agasinga naddala ago aga KCC, tambula n'akapiira mu nsawo, tambula n'obupiira mu nsawo, kikuyamba okubeera nga weekuuma ng'oli mulamu. Oba temusobodde genda kwekebeza omukyalo oyo, tomwagalirawo. Awo ofuna akapiira, yambala obupiira. N'ekirala tambula n'akapiira. Akapiira ako akayitibwa kondomu. Kirungi obeere ng'okalina ku nsawo, beera nako mu waletiyo, beera nabo mu nsawo, tambula nabo. Tekiswaza, tambula nabo mu nsawo. Kijja kukuyamba okubeera nga weekuuma obulamu bwo ng'oli mulamu. Kyo kye mbagamba nti gwe wenna amanyi nti okyali mulamu. Omanyi okumanya nti okyali mulamu kyandigwanidde osooke weekebeze, omusawo akugambe nti oli mulamu, awo oveeyo omanye nti ndi mulamu. Kijja kuba kirungi nnyo. Okwekebeza kintu kikulu nnyo. Olunaku ng'olwaleero mbagambye ennaku z'omwezi nga 1 Desemba 2020, olunaku olwaleero olwokubiri, lunaku lw'abalwadde ba siriimu oba lunaku lwa siriimu ensi yonna. Lunaku lwa siriimu ensi yonna. Kati n'olwekyo mwabalamu babuulidde muteekeddwa kati gwe wenna ng'omanyi nti oli mulwadde ng'oli ku ddagala, olunaku olwaleero naye lubeera lukujjukiza nti ekituufu oli mulwadde oli ku ddagala. Luba lukujjukiza nti bw'ofuna obulwadde buno si yeebeera enkomerero y'ensi. Singa obeera ogoberedde ebiragiro by'abasawo nga bwe babeera bakugambye, obeera ojja kubeerawo bulungi nnyo, okole emirimu gyo, okuze n'abaana bo bulungi nnyo. Singa obeera ogoberedde ebiragiro by'abasawo ng'abadde bakuwadde eddagala ery'okumira, kiba kirungi ogoberere ebiragiro by'abasawo nga babeera bakugambye. Gwe wenna alina obulwadde bwa siriimu ng'omanyi nti oli ku ddagala. Naawe kennyini ng'okimanyi oli mulwadde naye nga wagaana okumira eddagala, osaanidde ogende otandike eddagala. Kuba obulwadde obujja kukuba wansi, bujja kuyisa bubi nnyo. Ekyo nkikubuulira. Naate onaabeera ku ddagala ogenda kubeera bulungi nnyo, ogenda kuwangaala emyaka gyonna. Ekyo nkikubuulira. Singa onaaba ogoberedde ebiragiro by'abasawo nga bwe babeera bakugambye, kuba olunaku olwaleero lugezaako okujjukiza buli muntu, omulwadde n'atali mulwadde. Olunaku olwaleero nkati ng'olwaleero olwokubiri nga 1 Desemba 2020 lubajjukiza nti siriimu gyali nti era aluma. N'olwekyo mulina okukola obuvunaanyizibwa bwammwe. Gwabulina naawe atabulina, gwabulina mbadde nkugamba nti olunaku luno lukujjukiza. Oba wagaana okumira eddagala, tandika eddagala. Genda mu ddwaliro otandike eddagala.
ekyo kyenkubuulira ogenda kubeerawo wejjeemu ensonyi kuba singa bunakuba ku ndiri ate ogenda kulabika nnyo buli muntu akulabe nti obulina. So singa otandika eddagala nga bukyali togenda kukyuka, ogenda kubeera bulungi nnyo, ogenda kubeerawo bulungi nnyo, ebirowoozo bijja kgenda, osigale ng'okola emirimu gyo bulungi nnyo, okuze n'abaana bo. Ekyo nkikubuulira olina ofuba okulaba ng'okikola. Olunaku olwaleero lubajjukiza ekirala mu abalwadde, fuba okulaba ng'omira eddagala, temusuula ddagala. Empeke nga babeera bazikuwadde zimire. Bwe bagamba nti komawo olunaku bwe luti omwezi bwe guti, ddayo mu ddwaliro. Fuba okulaba nga ebiragiro by'abasawo tobinyoomoola, nga bwe babeera bakugambye bigoberere. Olunaku bwe lutuuka ddayo mu ddwaliro. Empeke, mira eddagala. Kigenda kuyamba okubeerawo akaseera konna, okuza abaana bo, obeerewo mu bulamu obuno, mu bulamu bwennyini bwe tulimu. Ekyo nkikubuulira. Ekintu ekirala, omulwadde osaanidde okwekubiriza okufuba okulaba nga tokozesa bino bintu bitamiiza. Omulwadde ogwanidde okwekubiriza weekansolinge mu mutima gwo, ebintu ebitamiiza byewale. Ekyo nkikubuulira, ebintu ebitamiiza byewale, okugeza ng'omwenge, naddala walagi oyo, omwenge omungi gwewale. Gugenda kunafuya omubiri gwo, gugenda kunafuya obulamu bwo. Kino nkikubuulira gwe wenna omulwadde, mumanyi nti olina siriimu, oli ku ddagala. Ebitamiiza byewale, enjaga, buli kimu gwe ky'omanyi ekitamiiza kyewale, kigobe mu bulamu bwo. Weekansolinge mpolampola, ebyo ebintu obikomye. Ekyo nkikubuulira. Omwenge gweggyeko mpolampola. Ekyo nkikubuulira. Kati ekintu ekirala, gwe wenna omulwadde, kyenkusaba oba ky'oteekeddwa okukola olunaku nga luno, jjukira luliwo kutujjukiza oba kujjukiza gwe omulwadde nti oteekeddwa okwefaako batya. Fuba okulaba ng'omubiri gwo oguteekamu ebyo ebigenda okuguzimba, ebigenda okukomyawo abasirikale mu mubiri. Kuba buli woonaalya ebintu ebitali birungi, omubiri gwo gugenda kugenda, ogenda kukogga, ogenda kufaanana bubi, ogenda kusenyuuka wenna obe nga tolabika bulungi, gwe kennyini ensi ekutame. Kati n'olwekyo fuba okulaba ng'olya ebyo ebikomyawo omubiri, ebizimba omubiri, ebireeta abasirikale mu mubiri, abongera amaanyi mu mubiri ne guba nga si munafu. Okitegeera, lekerawo okwekubagiza gwe wenna omulwadde. Toweekubagiza, funa ebyokulya, ebyokunywa ebituufu by'oteekeddwa okulya, by'oteekeddwa okunywa, okugeza emmere ezimba omubiri, okugeza akawunga, omuceere, muwogo, birungi nnyo ebyo. Singa obeera obifunye birye, bigenda kuyamba. Otuugi, osobola okunywa kuugi nga kalimu amata bulungi, akasera nga kalimu amata bulungi, nga kasukaali katini nga si kamaanyi. Kigenda kuyamba okuzimba omubiri, omubiri gwo gubeere nga tegugenda, guliwo bulungi nnyo, ate nga n'ekirala nga oli bulungi nga teweeraliikirira olw'embeera gy'obeera olabikamu. Olina ofuba okulaba ng'ofuna juyisi omutuufu yennyini, juyisi naddala oyo gwe gwolina okwekamulira oba gwe balina okukamulira. Mwenna mmwe ababeera n'abo abalwadde, temubayisaamu maaso ng'owangaala n'omulwadde, ng'obeera n'omulwadde alina siriimu. Tolina kumuyisaamu maaso, mulabirire bulungi, mufeeko. Fuba okulaba ng'omujjanjaba. Singa ababeera nga obusobozi weebuli, mufunire juyisi, mukamulire juyisi, obutunda, watermeloni, ebintu ebityo binoonyi obimuwe abeere ng'abinywa. Munoonyeze greens ezo nnungi, doodo, nakati, ebbuga, ejjobyo, ebyo byonna afuba okulaba ng'abirya. Kigenda muyamba okuzimba omubiri, okukomyawo abasirikale mu mubiri. Ensujju zinoonye, ebyo byonna binoonye, omulwadde oyo obimuwe. Abalwadde temubayisa mu maaso, abalwadde mubaagale, nabo bantu nga ffe. Kimanyi nti gwe abeera ayisaamu omulwadde amaaso, nawe kennyini kimanyi nti oyinza okuba oli mulwadde lwakuba obeera tonnaba kwekebeza. Olina okukakasa ng'omaze okwekebeza nti naawe oli mulamu. Kati n'olwekyo abalwadde temubayisa mu maaso, mubaagale. Olunaku olwaleero lutugatta ffenna, abalina obulwadde n'abatalina. Ekyo nkibabuulira. Olunaku olwaleero lunaku lw'abalwadde ba siriimu ensi yonna. Ekyo nkibabuulira. Olunaku olwaleero olunaku lwalubeerawo okutujjukiza oba kubajjukiza ebyo ebiteekeddwa okukolebwa abalwadde n'abatali balwadde.
abalwadde mubakubiriza okumira eddagala. Gwe wenna awangala n'omulwadde, omulwadde mukubiriza okumira eddagala, mufunire ebyokulya ebituufu, mufunire ebyokunywa ebituufu, mufube okulaba nga mubateekamu omutima ogwo, muba kansolingi, mubabuulirire badde engulu basobole okuddamu amaanyi. Kyayiti esazeewo, Kyayiti nga yo Kyayiti esazeewo eweereza obubaka, eweereza obubaka bannayuganda bonna, naddala mmwe abalina obulwadde bwa siriimu nammwe abatalina. Njagadde mbajjukize nti olunaku olwaleero lunaku lw'abalwadde ba siriimu. Mufube okulaba nga mutuusa obuvunaanyizibwa bwammwe eri obulamu bwammwe. Mufe ku bulamu bwammwe mu ngeri yonna, naddala ku nsonga eyo y'obulwadde bwa siriimu. Bwe kityo bwe kiri. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti ebaagala nnyo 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 nnyo, ky'oba olaba nti ebaweereza ebyokulya, naddala kati nga ggwe omulwadde alina siriimu, ebyokulya gye biina bissayo wansi by'oteekeddwa okulya. Nja kuba mbateerayo n'ebyokunywa ku mulwadde wa siriimu, biki by'olina okulya, olina kweyisa otya, nja kuba nkubuulira. Ku channel yaffe eno bijja kuba bigendayo byonna. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Gyegatteko bingi ojja kuba ofuna. Mbaagala nnyo nnyo, mubeere bulungi, mweraba. Mbaagaliza olunaku olwaleero olulungi, muwulirize bye babagamba. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo nnyo. Mukama Katonda abakuume.